Abaluganda omukama mungi ekiseera kyonna kalo nnyo nabange bakakwatirawo bulungi kitalo nnyo nsaasira ab'enju ya muganda wange Kato Lubwama Kato Lubwama nze okuva lwe yamanya nti maama wange yali yeddira mpindi n'atandika okumpita muganda wange emyaka mingi emabega nga mukama wange omwaka gwe yafiira mu Livingstone Kasozi gwali gwa 97 nga tuli baana bato nnyo simanyi oba wano waliwo mu 97 yali yazaaliddwa kumwe omwaka ogwo 97 by then twali bato nga tuli mu 17 kakati we nayimba olimba akanywambala Pride Theatre nga bakayimbira bagasse Livingstone Kasozi Poka Fero ne Hamani basudde nenyimba olimba lwakanywampola mama chine yanjulira wuyawo ali kakati n'agamba nti kogera nakuyimba kana gogera kuyimbira ddala nnyo ekizibu nkulaba oyagala nnyo Kafeero bw'otaatamire nga kasajja ako ye Kato bw'atyo bwe yali akola ki ng'akubuulira kituufu era nange saakombera ddala ku mwenge olw'ekigambo kyani kyaganaye akasajja akayimbi nnyo naye bintu bikatawaanako lwakutamiira ne manje okutumira kutawaanya nenkola ki nenkyesonyiwa najjanga ku Baativalaawo nga Banko John bo tebamanyanga kindeese naye nga Kato Lubwama nga nzize okusaba ssente ng'embeera entwalaganya nsula bwayiseeyo mu Bugalani bazanya emizanyo n'enzijano nazindoza nga lambaga bakenjerera kiwano naye nga ye yafuula mwana wa bamaama baffe bampindi nga nzija nampa ssente so emabega kaawo naye yafunamu okutaataaganamu kubanda nafuuka mubaka wa paalamenti ate ng'olwo nange nninga ayinamu obutonotono ninamu obuswazi ng'ayotera ku Barbados wali ku Lubaga Road nga nina akamotoka kange ka Maka 2 ng'ate ye tayina mmotoka kati nga bwe lwamala okunaku ayina okunkubira essimu oba ndirundawo bagwa nenzija ne muvuga ne muleeta wano okumala kumpi omwaka nga mulamba nga muleeta wano nga nzijukira byakola era abadde akola ebintu bingi nnyo byabadde abeera ku social media bwana bwa Nuupu yangamba gw'oli mwana maama sijja kuvuma ate olumu gwo nnemesa n'okuvuma bwa Nuupu kubanga mba ndaba nga waliyo muganda wange kyekinnemesa okuvuma mwana Nuupu naye nja kuvuma mwana bwa Nuupu so nasembye okwogera naye njaga kwa brief ennaku 3 emabega nabadde nkola video awerungujja nga ngimaliriza bagiyita lubaala aluma ne mugamba ngenda kuteeka mu video nangamba wogenda okunteeka wogera watya ne mugamba kuyimbu ne mugamba nziruseeko mu bannabyabufuzi nabo olubaala atanaluma nabo lubaala atanabaluma nangamba yaga kunteekawo lwakuba nze nina lubaala ekiki ne mugamba gw'olina amasawo n'agamba nteekaawo naye ngenda kuvumira emyezi egi ngenda kuvumira emeka nenkola video negwa bulungi nnyo nefuluma lwaba bangamba nti ale Kato wamutadde takutabuke ne mugamba namaze namukubira n'amaloboozi ngalina so kati nebasa ekiro ku ssaawa 5 nti olunfundikira ez'ekiro simu nenjiteeka mu silent bubadde bukya kumakya ku CBS kaliisoliiso nampulira Abe agamba nti bannange buli omu kyalya wali badde olya kuba kati ne Kato Lubwama takyakola ki nenga yini ekisinaba kuwulirako kiki kino nenziruka mangu nnyo ku social media ebifaananyi kisoose nga gya Kato Lubwama kuliko RIP so kinkubye walanze abadde muganda wange nnyo ate era Kato yabadde omuntu nga tali serious omanyi obulamu bukalubira nnyo abantu abamu abali serious balabo kalwanga agenze n'agamba wano nti yava mu paalamenti n'asigala nga obulamu bukola ki lwakuba nti ye abadde ali serious bano abasuubiza abantu mu mpabululu ngende enzimba eddwaliro mpabululu zimba erisimbuliza emitima obulamu bubakalubirira Kato yabagamba nti mumpenge n'enkole ki ye abadde obulamu yabufuula bwangu era nga bw'aba akuvuma
takuvuma nti akuvumira ddala ng'omuntu waffe omuntu n'omusanga n'enkeera n'ogamba singa n'emmotoka waliwo emutomedde. Ye yaŋŋamba ekigambo kimu nti oli muganda wange va mu by'okubala oyiga okubaza. Ye abadde akola ki ng'akuvuma wano n'afuniramu wali n'akola ki enkya n'akusanga nakulera akasimu nti nakukubye naye tokitwala serious. Gamba Kato abadde ye obulamu kyovula tebumukaluubiridde ng'amaze okuva mu parliament. Abasinga bavaayo obulamu ne bubakalubira kubanga baba bakyeteekamu nnyo. Bwe nvaayo n'akola ki nga nfudde oba kitegedde ye ng'amanyi nti newaba tali mu parliament akola ki alya. N'olwekyo ebigambo byange njagala bikomyawo. Tujja kumusaalirwa nnyo era njagala tukkiriza oba tugaane. KatoLubwama by'adayogera ng'asaagasaaga bye mulaba ebyo mugenda kulaba nga mu ggwanga mulimu eddibu nga KatoLubwama taliiwo. Awangale Ssaabasajja. Tweyanza nnyo meeya, tweyanzeege. Ng'omwogezi omulala tannajja Honorable Kasiba nti yaddako. Twongera okwaniriza omukulu John Segawa atwegaseeko, omukulu Moses Matovu wa Firigo, tulabye ku mukyala Big Events n'abalala. Mu kaseera kano